Bannayuganda Yesu yebazibwe amanya gange nze mwesigwa Bright Grace nebaza Katonda olwa mwenna olwaleero nzo okwogerako gy'oli nga mpita mu lugero luno nti waliwo Ssemaka yalina ebisolo bibiri yalina ente n'abeera n'enkoko naye ng'ate mu nnyumba mulimu emmese naye mu nnyumba omwo nate ng'oggyeko emmese ezaalimu mwabeerangamu n'omusoto gwajjanga okusumbuwa emmese eno oba emmese zino nga gwagala okuzirya kati akaseera bwe kaayitawo emmese neyeegayirira enkoko ng'egigamba nti ssebo wankoko oyinza okweyisa omumwa gwo ogwo n'obujogola omusoto ogwo ne gulekerawo kuntawaanya wankoko n'agamba wammese nti ebyo by'ogamba tebinkwatako kasita omusola tegutawaanya nze gutawaanya ggwe bw'atyo wammese n'agenda ewa Wante n'amugamba ssebo Wante nkulaba olina obugere obunene ogwo obugere ogwo bw'ona okwesa okulinnya ku musota nja kufuna ku ddembe omusota tegujja kuddamu kuntawaanya Wante n'agamba wammese nti tebimukwatako era n'amugamba genda offe n'ebizibu byo nze tebinkwatako kasita omusota tegutawaanya nze lwali olwo Ssemaka n'akomawo Ssemaka bwe yakomawo omusota guno ne gwamuluma ogwali gutawaanya wammese guno gwatawaanya Ssemaka era bwe gwamuluma Ssemaka yafiirawo teyafuna mukisa gwa kulama Ssemaka bwe yafa yali alina ku baana abaali abafumbo enkeera abako ne bajja okulaba sezaala waabwe afudde bwe yatuuka bw'ati eri enkoko yagaana okuyamba wammese gye baabattira ndowooza olaba gwagamba mu tebinkwatako emmese yasigala weeri enkoko abako gye baalya bwe baatuuka okwabya olumbe lwa Ssemaka ne batta ente Wante naye n'alugenda Wante yayabya olumbe lwa Ssemaka naye tujjukire emabegakaawo emmese yagendanga n'ebegayira bano n'agamba naye munyambe omusota tugubojje oba tugulinnye tufe tufune ku mirembe ababiri bano ne bagamba mu tebibakwatako kati gwali eyampuliiza eri andaba olinayo ekintu ky'obadde olowooza nti tekikwatako olinayo omuntu gwe wadde olowooza nti takukwatako wandibadde akagero kano kafunamu ebyokuyiga oyo gw'olabanga takukwatako akwatirako ddala n'ensonga gy'olabanga etakwatako ekwatako kubanga singa ensonga eyo eba esussaawo weeri ate oyinza okukosebwa ennyo n'okusinga gw'olowooza nti ajja okukosebwa wammese yasigala waali wankoko ne Wante tebaalutonda Mukama banjagala